Gwabade w'okwata obululu nga nanyonga Sauda wangu dempeta nkusibiddawo biri okuva mu sigini kya Jowari ne Atuhaire Edwin na wangu la kechi embaga okuva mu cafe Javas ngeweredwa yo Fatia Hassan akulira okuva nonyeza akatale Atuhaire Edwin from Chambogo Atuhaire Edwin ladies and gentlemen ngojana nakutukumuze namba yo Vision Group of Tukira Dala Umuntu Wawansi Tebaba Dead Discriminative Mbuno na ina sente unotaina na yeba Tukira Bulimuntu Bwobo ya Gade Ngoja Ate Bata Deco Step Another Step Okulagu Umuntu Ntino Toina kwesiba mchipo chimu ofuna ba clients Abantu bonna mwenna abasobodde okujja ku Friday, Saturday, Sunday, and Bride and Groom Mutange Kubombo Road opposite YMCA Annex Building with very good discounts. Uliojja n'akapapula n'ogamba wajja mu Bride and Groom tugenda kuwa very good discounts. So ebintu bingi nnyo ebiri wano ekituufu nga birungi nnyo abasajja bakamula juice nga juice naye tomunywangako kyokka nga bulijjo tumanye erije tutambulira tutambulira mu bifo bya bei tuteekamu sente zaffe naye nga ne juice gonywedde wano era nayo badde tokola ki tomunywangako ekituufu ebiri wano bingi nnyo ebipya ng'obadde tobirabangako era bigenda tuyamba okuba nga tutambula bulungi nnyo so nsaba omwaka ogujja omuntu bw'oba tozze ogire eddala Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.